zidduka ne zivaawo. Kati wulira ng'oyogera ku linnya Yesu. Wulira ng'omusinza ng'omusugulumya ebintu byonna. Musinze kwa Mukama. Ekyamazima kubanga kubeereddewo. Ekyamazima leza amaanyi go gy'ali. Waleza amaanyi go gy'oli. Ng'akuyisa bwe wabadde tosobola kuyita. Ng'akusomesa bwange tuli mu maaso go. Ekyamazima nga tuyimusa erinnya lyo. Nga tugamba nti osaanidde. Osaanidde kabaka w'abakabaka. Osaanidde gwe omuyinza w'ebintu byonna. Osaanidde gwe Katonda atalemererwa. Osaanidde gwe kitiibwa ky'amawanga. Bano batukuvu b'Omukama. Yesu bazze omuwulire okuva gy'oli. Kyenkusaba mukwano gwange jangu osisinkane buli ssekinnoomu. Ye gw'omanyi buli omu embeera gye yagidde mu Mukama. Yesu wange wakati nga tukyagenda mu maaso. Otambule ekisa kyo kikome ku baana bo ssebo. Buli ssekinnoomu agasibwe. Buli ssekinnoomu akomebweko. Buli ssekinnoomu awulira emirembe mu Kristo Yesu. Tusabye nga twebaza. Yesu omulungi yeebazibwe.